mwebale kwekuumira ku mukuto gwa Ugandan lifestyle anze segawa morishiti munange ebintu by'omukwano bizibu osanga abantu n'obalabanga baagalana naye ate awo wayitawo emyaka n'olabanga batabuse kati amesachi yabadde agenda okutulimbula mukazi we amutte ne munange yakome kukyakumutirimbula teyamuse tugende ye Namiryango Kisenyi mu district y'omukono eno gye twasanze amesachi Mwesigwa kosa ne Flavia Nagawa kati Mwesigwa azaliwa saidi zeyo Kayunga erango omulimu gwe gwakola okufuna ekyokulya n'ekyokunywa Muzimbi omusajja ono amunanga yageze maso n'okubeeranga alumba mukazi we zabadde sawa satu ezekiro ono nga amutebereza okuba nti nno alina abasajja abalala baganza n'amugamba oganza abakyala oba abasajja abalala bano bafunye oluyombo kakanangoli atandise okutematema ono mukyala mukyala bambi mu kumutematema yasobodde okubeera ng'adduka ewa neighbor we era mu kutuuka ewa neighbor we amanyikiddwa nga woman mutemi ku ssaawa ez'essatu n'amugamba nyamba ntaase omusajja ayagala kunzita neighbor munne nti yabadde mubi n'amuggulira kati mu kumuggulira nga yina yenna atonnya omusaayi lwamugulidde n'ajja n'agwa omuddiiro nga yina yenna atonnya omusaayi mubuuza ku ki ogubadde nti omusajja abadde anzita musajja abadde anzise nti yaaliwa nti addusa agenze mu mbeera bw'eti ono yasobodde okubeera ng'ayita batuuze banne ne basobola okubanga bakwata omukyalo ne bamuddusa mu ddwaliro awo esseeta mu kumutwala esseeta eno babagambye mu mwongereyo amunnange nabo kye baakoze ne bamutwala awo mu ddwaliro erya Mukono Church of Uganda Hospital no mu kutuukayo oye baabatandikiddewo bagamba musooke muleete ssente tutandike ku bujjanja abantu obitege balina osooka ne bamukuba painkillers gloves biki n'ebirala ebyo bino byona bibeera byaggulibwa bano ng'akaseere tebakalinaawo era ne bamwongera ne bamutwale awo Mukono General Hospital eddwaliro ya gavumenti era eno gye basobodde okubeera ng'afuna obumu ku bujjanjabi oluvannyuma ne bamutwala mu ddwaliro ekkulu Mulago kati ye misaaki bakyali ku muyigo gwa kumuyiga asobole okunnyonnyola omukazi yatemyetemye waaki wadde ye ensonga gye yawadde nti ono aganza abasajja abalala bano ababiri bufumbo baakamalamu emyaka ebiri era nga balina omwana omu landlord waabwe yagenze maaso n'okuba ng'ategeeza nti bano badde baakapangisa ku nnyumba ye myezi nga wena naye nti nga bayombagana buli kaseera babeera balerengana era ekyo kyagenze otuukawo nga maka gaabwe temuggwa butabanguko so bannange tukuume obusungu twekuume ate tubeere bulungi n'abasajja mbajjukiza buli weewala obuvunaanyizibwa bwo buli weesamba obuvunaanyizibwa bwo n'omukyala gw'olina agenda kuyiya amagezi amalala mukitegedde bwe muba temutegeera kye mbagamba mugere muwuliza kayimba k'abasudde kayimba ako yagamba nti nno tetukyalina bakyala olya bulungi nnyo so mubere bakakamu nze sigamu lushidi.